Amanya nze Lukwago Solomon mu video eno ngenda kuyigiriza engeri yo kupima n'okutunga akapale akampi aka sportswear nga kalina bu strips kubali ne kubali n'ensawo emabega. Abobanga otandika okupima empale ya sportswear osoka kumanya olugoye oluvaamu empale eyo, so obuwanvu ziri abiri munya, then obugazi bwalwo zibera wakati wa 5-6 n'enkaaga, lusobola okubeera 5-6, 5-8 mpaka ku 6. So bw'omala ekyo n'otandika okuzingamu, so osooka n'ozingamu booti, osooka n'ozingamu booti era n'oddamu n'ozingamu booti. Yeah, so ezo ze size a full lengths obuwanvu ziri 15, and then waist oba mu lubuto ziri 2-3. So bwe tuba tutandika okupima tutandika ne inchi 3, tusoka ne tupima inchi 3 waggulu awo nga ebeera allowance ya elastic, mutuzingira elastic, so netukubawo kalaini, netukubawo kalaini. Bwe tumala ekyo kati netupima obuwanvu, twagambye obuwanvu ziri 15, so tupima 15 netuongerako inchi emu oba inchi emu n'ekitundu, sobola kuongerako inchi emu bw'oba oyagala ozingeyo katono, bw'oba oyagala ozingeyo kanene okolemu kitundu. So kyetukoze side eri, kyetukola ne side eno, tumala nga tukonekitinga line zezo, konekitinga line zezo. Bwe tumala ekyo tugenda kufuna thigh, thigh line oba tupimireze ebisambi. So tukwata eza west ne tuzigabizaamu emirundi ena ne tuongerako inchi 3. Ebwebeere n'empale ya bulijjo tuongerako inchi 2 oba 2.5. Naye nga bweri ya sportswear ng'erina okubeera nnene nga ngazi bulungi, tuongerako tukwate za west ne tuzigabizaamu emirundi ena ne tuongerako inchi 3. So ze tufunye ne tuzimaki ngaawo awo tupimira ez'ebisambi. Ya yeah. So bwe tumala ekyo tugenda ku west. So okupima mu west tukwate za west ze twapimye west oba mu kiwato ne tuzigabizaamu emirundi ena, so ze tufunye ne tuongerako inchi 3 n'ekitundu. Ya kubanga nga bwe tugambye tuba twagala ebeera engazi eyo ebeera allowance ya lastika. So ze tufunye wali ne tubanga ze tupima ne wano mu bisambi ne tuongerako inchi 2. Jukira wali waggulu tukuteza west ne tuzigabizaamu emirundi ena ne tuongerako inchi 3 n'ekitundu, kati zonna wamu ze tuleeta wano wansi ku thigh oba ku bisambi ne tuongerako inchi 2. Bwe tumalanga kutudrawinga curve eyo bagiyita fly curve. So okufuna bottom tukwata ez'ebisambi ne tubanga tuzze tupima ku bottom ne tusalako inchi emu, so ne tukonekitinga line eyo bwe tutyo, ne tukuba ka line nga kasilaitinga mu katono. So wano wansi ne tuongerako half inch ne tu drawing a line nga slightinga, ne tu drawing a line nga slightinga. So bwe tumala ekyo ne tusala, ya teweerabira kunyiga kushea, nyiga kushea usobole kushea linga, onyige ne ku like, onyige ne ku comment bwoba oyina kyobuuza. Then wano bwe tumala okusala kati tuli mukulaba bwe tugenda okuteeka obu strips obubeera ku bbali ne ku bbali. So bwe tuba tugenda okubuteekako
tuzingamu emirundi ebiri bwetyo ne tumakinga era nawo ne tumakinga tumakinga masekati so bwetumala ekyo nga tumakinga we tutadde maaka kiba kitegeeza we munda so we tutamakinze we wagenda genda kungulu ya kati bwetumala ekyo tugenda kutandika ku drawing lines wetugenda okuteeka bu strips so kati tupima okuva wakati wetwatadeka maka kali ne tupima half inch neri ne tupima half inch so ne tu drawing a line bwetuti ne tu drawing a line bwetutyo omu makati tulekamu allowance ya inch emu so tuteka ka strip side eri nakala tukateka side eno so watumara ku drawinga ku part endala just solo tujitracingako ne tukubako ebibadde eri ne bikwata ne kwenu bitu drawinze wali ne bikwata ne ku part ene endala nawo ne tuonge ne tuisawo kalai ni choke bengera bikabulungi yakati tugenda kutandika okutunga so tugenda kusoka nokuteeka ko strips ka strips ako obugazi kali inch emu then obuwanvu kaba kenkana ne nobuwanvu bwempale so wetumalanga tutandika okuteeka ko tutandika okutungirako bwe tutyo yanga bwe nkugambye bubango oli mupya tewerabira kunyiga subscribe osobole okubanga ufuna obubaka obukulaga nti tutaddeko video zendala osobole n'okulaba video zendala zituteeka ko ezigiriza okutunga okomentinge obubango olina kyobuuza onyige ne ku like tusobole okubanga tutambula fenna so katuli mu kutungirako obu strips ya bubango ngo yagala okulaba video endala nga video igiriza okupima n'okutunga gomesi video igiriza okupima n'okutunga esati empale ya zipu okupima n'okutunga empale empanvu sobolo kubanga ojja ku channel yaffe ya Look Fashion Designers Hub ku YouTube obenga olaba video zonna ze tukola so bwetumala akasaidi eri nga tuteekako n'akasaidi eno so kye tukoze ku party eno era kye tugenda okukola ne ku party eri endala nawo tugenda kuteeka ko strips bubiri ya so party zombi bibiri tumaze okuteeka ko strips kati ekiddako tugenda kutandika ku joininga kati tutandika ku joininga tubikwata bwetyo bati bibiri ne tutandika okujoininga ya tujoininga eno awali fly curves tutandika okujoininga so ne tutunga paka ina wasemba ne tutamalayo etuleka yonga inchemu tuleka yonga inchemu so ne side endala tumala side yeno chitukoze side yeno chitukola ne side yeno
kubanga jukira sportswear yayo part ye mabega neyo maso joint ye mabega neyo maso yuba byenkana babiyenkana bulungi nyo kubanga eri free tegendera kufiga yo muntu so jisalanga ona byenkana kati kibanga mati chokoze side eri chokola ne side yeno atutunze ne tutuka one tuleka yuka inche emu kagapo akokwatirako akokwatira nga tujoininga wakati mu maguru ya so osobola kuyisa muuze yo kubiri bubango yagala uzi zinywere bulungi ya bwetumale echo nga tugata eno wakati mu maguru ya tubite tukitereza we tuti bulungi nnyo bwetumale era ne tutunga so kati yao tuba tumalirayo ddala tetuleka yeri half yeri inchi kitwale seyo tuba tumalirayo ddala kubanga ka space kali aka inchi mketwale seyo katuyamba okutunga ne tumalirayo ddala tuba tugatta wakati mu bisambi so chetukoze wali chetukola ne side yeno chetukoze wali chetukola ne side eno so wetumale echo nga tutandika okujoininga wano makati makati wa maguru ya so kati walwa akatuli akabade ka sigaddeo poto watu joininga kati tetuke tuli mu kugala so tusiba sibawo bulungi kubanga watero uzia watero kutuka mangu so kati awo tuba tumaze kugatta tugenda kuzinga tugenda kusoka tuzinge wansi oba okuheminga wansi ya ngabe twagambye nga twagambye nti oyinza okuzingayo katono bakanene kati yako tuzinzeeyo tusose ne tuzingayo ka half inch then awo ne tukugira inch namba so akakugira kagenda kubanga kenkana half na I mean inch namba so ili wetu batuzingideyo half inch ne tukugira wano I mean ne tuzingayo inch ekiba kitegeeza ye inch emu n'ekitundu so ne tugenda nga tutunga obo tunga ino kulaba obo nga butebagana bulungi strip obo wekavira waggulu bw'oba ozinga ne bikateebagana bulungi osobola okimaliriza nga yenkanankana bulungi ya nga bwe nkugambye teweerabira kusubscribinga bw'oba nga oli mupya nga tonaba kusubscribinga nyiga ku pesa era subscribe o sharinge onyige ne ku like o commentinga gubango inacho obuza kyotategedde bulungi osobola okubuuza so tumala okukulukuli nga tukola ne kukukulu kuno okulala so bwobanga osumbuyibwa okudamu okufuna video eno ngo yagadde okoma omulundi omulala okugiraba naye ne kubula nga inzo kubulako akyokola anyiga wali share osharinge ku WhatsApp yo osharinge ko link eyo okati oba okadde ko yagala okuddamu okulaba video eno oba ogendayo no clickinga mu link ne kuleta ku video so kati tumaze okutunga
tugenda kuzinga waggulu nga tuzingiramu tugenda kuzinga waggulu nga tuzingiramu elastic. So elastic bwe tuba tugikola elastic tukwata west ne tugabizamu emirundi ebiri west ze tuba de twapimye west tugabizamu emirundi ebiri ne tuongerako inchi 5. So zizokola elastic tugambye ekyokulabirako eza west zabadde 2-3 kati tuzigabizamu emirundi ebiri ne ziba 11 kitundu ne tuongerako inchi 5 yiyo elastic. So wetumani tujitungako wetuti tujigata wetuti abutumalo jigata wetuti ne tujitungiramu munda era tujitungiramu wetuti. So tujitungiramu bwe tuti naye bwe tuba tutunga olina okulaba nti bw'oba ozinga awo awasooka olina okulaba nti lastika yo togikwatirayo ng'otunga esigala mu makati ng'eroteetinga ng'osobola ogisika ng'etambula nga wuzi tegikutteemu. Ngawuzi tejikuteemu. So nogena ng'otunga mpola mpola bw'otyo ngo balansinga muzo ino kulaba nga elastic otungira mu elastic ino kulaba nga elastic eyo ebeera mu makati munda ngero tetinga kuuze eno gyosooka okuyisaamu ekubanga bwetumala uze eno tujja kuyisaamu endala uze ziyita wakati mu lastic naye neesooka erina okubanga eyita ku bbali nga lastic tugikwatirayo. Yeah, so bw'omala ekyo bw'omala okutungirayo lastika nga bwe ngambye tugenda kuddamu tutungemu wuzi bbiri makati mu lastika mwennyini. So tugenda tusikanga tutunga osooka n'owaleega bulungi then n'otunga. So wasikamu bw'oti kwata n'osikamu n'otunga mpola bw'otyo. So katugenda kwongeramu uze endala y'okubiri
kwezo ezigenda mu makati. So kati yao empale ya sportswear ebe weto chitunga naye jukira tugenda kuteka ko esawe ye mabega ekwanga ino kubera ke esawe ye mabega kati esawe ye mabega bobo jisala obwanvu okola mukaga chitundu then obugazi nokola tano so tuba tumaze okutunga obugazi esigala inchi nya kubanga ino tukwata yo half neri ne tukwata yo half so ensawo yeja kusigala inchi nga tano kubanga eno wagulu tuzingayo inchi mune ekitundu so ne tutandika okutunga era nayo tuzinga tuzinga tusoka ne tuzingirayo ka half ne tudamu ne tuzinga inchi emu ne tutunga ako tutunga kasawo. Malecho tugenda kati kako tupima kuva waggulu nga tukkirira inchi nya ne tumakingawo then neno kubali ne tupima nga tuva ku strip inchi emu ya kati ensawo ne tujiteekako nga tujibalansingawo ngeyita ku inchi nya wezikomye kuva waggulu neno inchi emu kuva ku strip ensawo webere ino okuyita. So nga we nkugambye bwobanga oli mupya ku YouTube channel eno teweerabira ku subscribinga nyiga ku pesa eya subscribe osobola okubanga olaba video endala zonna ze tuteekako eziyigiriza okutunga teweerabira ku sharinga nyiga ku pesa eya share olaikinge era okomentinge kubanga olina kyotategedde kyoyagala okubuuza oli waddembe okubuuza onyiga ku pesa erya comment n'owandikako kyonna kyoyagala okubuuza. So ensawo bwe tutyo bwe tugiteekako. So kati yao empale ya sports wo yebewedde webale nnyo okulaba video eno obanga oli mupya teweerabira kunyiga ku subscribe likinga ato sharinga okusobola okulaba videos endala.